Sauna madana ya geto kubo na kubi dayans. Mwa waka space, mwa waka space katuna kwa nile mafaya. Kude chetugamba wete gekenga bujari otani sokuzi. Sauna madana mwino kwa nili mripamu londo. Lozo labo vizitu. Onyx. Sauna madana. Yes, omulabi wa Ghetto Media sawa ya kuteka ku bimuli sawa zino okusibula muganda wa Fe Franka oba Francis Senteza sawa zino kuteka ku bimuli ekyoluvannyuma muna tusonyiwa nakola leero Ghetto Media live ze kuba nyimpi oluvannyuma lwa kamera ze tukozesa okuyiikamu amazzi olunaku olwajjo nga ne tutakimanyirawo ne situtawanya naye era tukola ekisoboka kyonna baganda baffe mikwano okubaweereza essimu zaayisemu amazzi ekimotoka kya polisi nga kituyira amazzi naye katugumire wano ate ne netiwaka yenyini mukifo wetuli kisintu abanno ku security team be bagenda okuteekako ekimuli essaawa zino nga bakulembeddwamu Edi Mutwesa ko Mbogo ne Akirewo Mwoyo kwa mgenzi wa mkama kula mwezekisa Aboliva security Franka baba dakula nabo Why is it? Tusaba mukama Katonda tatu omulungi akulamuza ekisa Franka tulina musango gwe wazizza wabula ogwakuvunaanya kwagala nsi yo tusaba mukama Katonda abaana bo omwana wo abagumye Baganda
azigamirira na miranga mu kifo kino mama wa Frank abaganda be abana be abemekwano babadde akula nabo bannayuganda bonna babadde abeera nabo essaawa ya muzika olunaku lwakedde bulungi olwajjo ng'olulala lwonna Frank nga tamanyi agenda kugenda essaawa yonna bwe bafubidde ashirafu laba buleti ku mutwe Frank n'ajja n'atugumya nga tuli mu maziga n'abagamba mugenyi mugenyi mugume mugume temukaaba yazze emmotoka y'amawulire yalinnye naku yayimiridde ku mulyango n'atukwata n'ateeka mu kifuba kye ngakyali mulamu naye nga ffe tuli mu maziga okusinziira ku kyatubadde tulaba nga tulaba kyafu agenki naye Frank ng'atugumya mugenyi mugume ne tuguma ne tukwata mu ddene okudda e Kampala nga teri amanyi Frank atamanyi nga Katonda yekka y'amanyi nga Katonda yekka y'amanyi ti Frank obulamu bwe bulina kuzikirira Busega bwe twatuuse Busega Frank pulezidenti ateekako ekimu tumuvunge tudde banange mumugulire woko Yes, geto media abalabi baffe abalungi embeera eri wano y'amaziga yanakonjerere yakwekunkubaga omwana w'omukazi atabadde na musango atayingedde mu nsiko okulwanyisa gavumenti eriko kuba ekyo kimenya mateeka eyayise mu mateeka constitution geeragira ag'okuba akalulu ag'okunowagira omuntu yenna gw'oba oyagala natibwa ab'ebyokwerinda ne bagaana nti balina kye bamumanyiiko yavudde kabanga linaagwa naye edi mtu akugambye muganda wange nange kenyini ku kye nalabye jamu eyabadde Busega tewabaddewo motoka edduka kabanga ly'amagye yakozesezza obutemu obw'ekitalo munnange nenyanange ba. Naye omukyalo oyo omwogezi w'amagye bwavuddeyo bwati bwategeezezza eggwanga bwe tutyo n'eggwanga lyonna likukwasa Katonda gwe omwogezi w'amagye omukyala nalabangako ekintu ekimutisa nga people power mwemutisiza era tokenda ku people power so si NUP lwansongemu nti kati tuli ku people power nalabangako bannayuganda nga beekyaye ne bamukyawa ne bamalirira nti kati tugenda kukujjako mu lo era sekabwe mundaba erinnya lyange nzedevin louis buwungo yasiga mu buli kitundualoza tugendeeyo emarara wawe tugendeeyo ekiruhula wawe tugendeeyo enkaso bwe twatuuka emarara tawuni ne bakigalawo kubanga obwakisipaali bwamaanyi nyo bwe twagenda neyo ekiruhula mwana wange abantu babakuba bukubi okuba nti tebafaayo tulaga buwagisi nagenda mu maaso nasala bwe yalaba nti tusembera wano bwe tusalawo nagalawo enkungaana zonna tetwali nga tuyina kubeera nazo kitegeeza kyekyo bannayuganda nti we are close to our victory in Golgotha.